ekyo. Tujja kuba bubi. Ekikubonya bonya tuloza nti kuwala mpa yali mukama wo musajja wa maanyi. Bobo bona bonango lwa muntu abakuloze. Zatewe mbambo na bonango muntu ya mbonya bonya sikwetondera. Otero moku ya kensanji zone mwogeda. Kuchi. Kunsonga zo moku lisa. Emikolo jia vamu. Yandi yangu kulisa. Manyebe nungiwe naka funanga naka vewe. Yali yangu kubide nane kulisa. Ndozo mu. Mze kusoti njoke ya naba ntubatono nyo. Aba sigala yu. Kubanga bova kusoloti. No, bova kusoloti. Bova iwa Bujingo. No sigala ngo yoke ya naba ntubatono. Nga jokora. Baku goba. Omuntu ayogera nawe ngali kusoti. Neba kutegera bagoba. Oligwe bagoba aliyo. Baga haba mugoba. Mamekabe waka gobesi. Chogera nabo siba abude sagala kubanga bambi saga bagobesa. Neka tubira ntube njogera nawe gubata soa goba. Bamweta ganyo Simon wachi pita. Kaswabuli. Yetu kubanga muntu abantu. Ina yo musumba aba lwachi aba kola bwati. Yenkola yemu na muntu. Aba manyika tu. Musumba buliro kusonyiwa okusonyiwa gana. Yali asonyi yani. Tonzize yo sagala baga ichipogwa mwe lwachi tujitira mu bulangu ngabo okole ekintu nga tuita oka kalango mbade ngenda kuita obulango ita kalango ita wa majestic gundi ita wa atimba ku mikolo angelo mu majestic mwe lwachi tusoso kuita wa gundi mango kundi safari kwa bio safari like bio yogera wa mango safari jangu ongami muyiti jangu tifa mango safari ne mukuru yibula muje be bulango obokuba obulango kibadogamba kyogamba omusumba Aloysius Bujingo kasita kimanya nti omukoze yagenda ayogera naba bagoba aibaruwe yani ajisako omukono ya kugoba oba kubayinzo kwa msajja tutabina mu soti toyina mikwano jo jali jikola ku soti mbali nayo ani aba wandi kanga bagenda yo ba munyumya toba menya manya newe mba munyumya adia gamba ni agoba ni awandika. Nchu tebachinga makosibi ingi lilanga nyemi. Webale nyo. Nize kugambi echiriyo. Bobo yoke ya no mtu ya vayo. Bagamba gendo yoke na yebulu unji. Okay. So kakati muna ngele. Alinyizo kwa okuila pasa Bujingo. Njogereko na yoba mbuze kwa neba mugoba msajja watu. Kati na hecho vaa to mkubi. Saga nyoba mbamugoba. Ichibaso mugoba mkampani. Banyizo mugoba mkampani. Kwa kampani. Siya agundi siya also player ya jisonda abantu. Bantu bibaji sonda netu wala yakala nko bwerere mukubide ngali ku church kwa ku church yete bajja mugoba mukubide ngali kwa house of prayer siku milimwe ngakola ki nga kamalo okubulira nga chali ku gugu yagamba nje nkosa WhatsApp ye yagata ina WhatsApp nayo bayo mutimbaga na gulira atya yagata ali ku WhatsApp to bibulianga munamateka male kasim chiwanu kama bidizi ya wawabidoli ono mwata gwera kuwa wawabida wawabida buli alaba gwala bakole mtu ebita kuatagana mateka ebi sorugayu musema teka kabum kutwala mukoti metubanga tuogela njagalo njagule nga mukato gulezino nina kugambi otelele nga tutu natani ka program eno otelele and the city people ade city moto kanti omala kumpa kungula wenu wa parkings. Lava. Tolichi. Sili moto kanti omala kumpa kungulia wa parking ze. Njoli oko jo parking oko jo parking. Tonteka nga mkategori ya pastor Bujingo. Tonteka nga mkategori ya mabilizi. Nse ndi mulala. Malekas mabilizi. Muna mateko mkumbu. Nonya yaba ntabani ya miaka bili mwe tano. Nga bali inganzi. Bali lidawa. Bobanga tuwa gila wantu. Tekamba wantu. Bali lidawa. Omanyi wotegerira nti omuntu ono bambi akukira. Ngato yeno wajita wati. Jajange mugenzi baka. Bawa anti solo mewali egundi erubaga yali na nyizo ya bampi ngato bidinga ya kafa Texas zino ya bay ya jigula dola atano musamfu eyo mbili ingate mu ya dola chikumi kumi na nya ndaya kupasta Bujingo sagala kunsiri wali lakati mbema kulimbi nkuba Nyo jinkubira ojikuba na ojikuba na echikaru zengato zendakala na ojikuba na echikaru kuruomu sana ania nkubira Pastor Bujingo atage dente oli mukugira mukumwogerako sebo omusumba bamwa wabidde entebe era chairman abanayo kwa temu babalalu naba tulaba teba babalalu uliriza mukerede Bujingo ngadibo yali asingisidwa musango kati nebyo gwabi manyi olwale lu malema abiri kubizango je kawa digu yali asinze ekitufa azze awangule misango ejenjawo ejimu jizera jimu mega yonrija guno guya mu mega
Jenge byomugaso mbitagasa yabulange bitagasa byomugaso mubikugasa bino malaika simabirizi ali mubitamugasa ah te bizimba gwanga bashitedi si ya wapi ona concerned lawyer atela munamateka is a concerned citizen bwalabanga semateke tanga tabu yakoze echi okugenda maso nokola omukolo mlalo bo ogwa ogwo obufumbo ngato uli mufumbo kwa tuchitwala anti mali ali team semye kozo Bujingo mufumbo tu mumanyawe cho chimanyi sibe chidi nti chi nti mufumbo ngoma nyisho baba yowera mbewe de bali ne dinated divorce mumateka anti late ba late omusangu omusanguja genda tebamu se January Teguyinza chegunda chegenda kubamu teguyinza cha manyi ngalozi ya smartove yatunuza Bujingo ebikalu biti agwasalwa di gwasalo gutya gwasaula gutya ne musango gusa gutegera kawoya waliyo ku so musango go naliyo mhm omusango omuchala omuzo omuchala yagusala yagamba sigendera kubya court sigendera kubya social media kubaba abuza matovu bujulizo wabujiwa ti ku social media abo bino byo nefana sigendera kubya social media leto buchi ani agenda okuzo musanga kubire sima gambe ja musango gwa bible aloze smartov go ani agenda kubire sima gambe ja ngenda kuzo musango ndi coding otwalo bujulizi akati cho ina chogogeda kungamba chimbala muzibe Uganda wa omusango wa machitufu ntigwali mwaka simi nti Pastor Bujingo neba na mateka eba inengeli jeba waya kasimbi okupromotinga vision waya li vision night tuwage na kumusango ogo tuwage na kumusango ogo omula muzinga bali murumula baba alibe kalakasizo baba alibe umude bagundi bakoti baba alibe kalakasiza nga tuchima yomula muzitali jida ni tugenda kukoti na mwe mwani mtu mla mstagenda kutia tali iyo netugenda netuvayo msama nekuongeruzayo mpaka kufizo kukundi independence night yabede na mbori oruna kulebaiba ino salu wa msango independence ya liyo omla mzikolo teyaja na gusala mpaka independence oruna kuluwa independence ya nejula tusinzo msango mtegele nyo sibu ya chitambula mkubo nti enswa eba nswa ensejiro kujiite enso mala kujija mchiswa bojisanga mkubo gabe na manga zamba olitu walo mkazi ngo gamba ina masa marunjo jatu wala timba kubaya singo kumozo ababi juete kanti omusango gwalibanga gwali musente gwe tunuro olimu na maulire kugambia musango gwa yongeze kwa yompaka ku independence night antu walu wezi nejula kare koti walu wezi webali weba naga mbuli za mbuli ya bagezi chuka koti mkasele ako biyari tebiebele kebiyari wo gwe nonyereza gwe yali anti tuwe bwino like tuwe bwino tata nalinda babulabi ababiyogera babijjawo lowoza anti era baba babiraba kwana biulirako era bino byambu nzinaulira byambu cho mukuru nze nkubulira byennalaba nze sibulira byennaulira nze manjogera mbulira byennalaba kati gwe byewalaba omusango twagenda ngomulamuzi tali iyo nenga mugenze mu kibanja basoka ndugenda ngajali ogwo kwiringa tuchimayi kote zitula nitugenda fenna era na ne unyanyo pasa Bujingo okuva na gandi wachi bobwani awerekero abantu mutule waka to wagirira ku midaba wagirira ku mudalago yibo yali agenda mugundi anigo yagana mukoti ntite munumba atakangerenze ka nga yakola abantu gende nambo egundi tutsingo musange kawe na uri anti baba teka muna kasimbi ogenda mubera oku koti muteke ogundi ogenda tebande kamuka simbi kubanga nalinkola kusotinga ndo kuwagira mukama wangu waliwa bateke bamwe simbi samanya ati wabiulirako samanya nze byempulide mbiulira byempulira bi kwati wabira banenga nze byempulide bisingane byowulide naye nkubulia byendakola ki biwalaba toyogera byowulide konvo yegundi oluseregendelwa taita na kutaulie kawala netudda ne muchikuba nga njogera bwe nayo mukuru agamba bane bobo wagira wagira ku mudalago nenga ye wali ku musango yali bobo gobelela anti kadi wale bobo gobelela abana bawe bali bale basoma gwali labye ko mwana wabujingo mu chachi nga kolo bwa asha simula banga ebale nyo obo mwana pastor wali omusaze ko ngalongo sa mtoya to ya chachi kakati ye bimwogera yogera mwegereze na basumba be Uganda bazidaine banadini be Uganda aho tujja kujjawo naye ku nsonga so ayo musango mwabira just wasting time just okay. Kati osubira Bujingo muteka mukomera nga chichi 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 Bujingo tayi kukola kwa musango ne muropa mukopa ye wanja ulo chichi chichi chimfulo musanja wa katonda muyite bamtu ba mukibuga ani ya muyita katonda ya muyitira wa je yali choka yo musanja wa katonda ba menye teka te ligira ta katonda ya mukona ngaba nabbi ba meka waliyo sanze basibye mu bible ba nabbi ba meka lakubanti ko history gwenda ku nabbi teri nabbi yali akomekereza bulungi nemfanya nabbi ne Musa yabula mulamba ne gubula
Tiyatuka misi gundi Israeli nga bave misi Bible jasoma agayegamba tuse mu bakulembeze baffe ekitiibwa era n'obukulembeze bwa court nabo babukulembeze kati musumba choyo atasobola ajagenda yo okibanti bamuwabira koko ku musango gweka oba police ali yekatwe nti obota alabirira bana gwa gutia emisango gino gireka pastor Bujingo kumongera fame oba tutumu oba jina nengeri jijimusa vizoni ya pastor Bujingo ojimanyi sijitegere atata gwa ajimanyi jinyo nange sijimanyi omanyicho ba vizoni yebi yebi mkubio yebi okukola bino webi tabirene makoti weba lenyo iya taba abafunira mu kutuwa nita kumanya wafunira nenga wafunira ya manyiwa Maleka simabiliza amala bya mbulago agezeko alaga justi katia chanzo yamba kunsi kulaga abantu nti kino kiri bwe kiti omanyi waliwo ekitu kye tukola nogaba kankole kino ndagensi nti wano bwe mugamba nti walungi kiri bwe kiti nti abasumba kuba kye kigatta abantu sima kyaki yes mas okay makanisa n'ebintu basta kawe yagamba atya nti nze saba gatta nabasabira Ustegede yasabira bani toka pasta kawe waleta mainti abantu abali wali bali bibakola byonanga tebanna kukola divorce chichamu oba koti yo alitera banga ku muntu nga bwakoze bwicho bayinza kuba tuliyo tujejemba tuvorongotana nga bali be wadanda divorce katamanyi omusajja idadi kuli pasa bijiga somere wakaiwa gwe dot that tamanyi okole ekyo musango lwoza kubana linjagala kwebuza fa yaba ejintu ebiduka ku speed bwe biti script yeyo mukuru ayino sanyisa omuntu we jeddukirako ayino sanyisa omuntu bye zasa bwenjoge nyo ku Bujingo ndabikanga amulumba wabula la kwagambo le wabuzolunga mya sagala bambi alowoze kubanga abantu ngabo mugwanga tubetaga nti baba akoze short media ange wabakoze emirimu ate sinatukanze kusali kola media wabakozi baina miki mirimu lwa kubanti nine suri kubanchi ali muto ate na nzo musanga ku myaka 25 je yaina ngaze nga ate yalita kola byenkola ushitegede kubaka tinze nungamye mikoro njoge ya mikoro na yato nzo musanga ku myaka 25 nga ali mutembeyi nga tenzo butembeyi nabuvamu mu myaka nga 19 ushitegede kakati so ye kati tubantu ngabo tubetaga nti ne government yemfunamu nti amasanze gakolere kana gakosa mukanani agafu sente tujja ko musolo bubaka kibo wa munamateka mabiri yakola kirungi kiyamba koti okulaga waweri omanyi bobanga mu position iyo na jolimu na dalabala muzi nobwa ko okuwe bwaka sente manyanga walo kibinyo okutulanga abana bo ne batandika okulya sente ziri kama zigaga abantu gagaba kamulubuto chovola amugenda kufa nyo kansa gwe mutamanja ava abana bamwe bali fa kansa ngate manje muliza nyanye byane ebirema nebizezengere ngate manje je biva ebena bamwe bidi fumbiri bira kunzija nebinyu mwenge nebiberera onge bisirusiru ngate manje biva gorozo liwa amanyi nyo na yesi toji wangula buli ekitandika kimala ne kigwa buli ekimera kifa buli ekizalibwa omukazi kifa teri wanja ula teto banga no musuma na gamanti yabwa kama futa go abawa yubwa kochi buto katonda taina buloka teri wa amanyi teri wa amanyi mu nsi kusinga gwe era to ndaba nya abantu ka funye passport kanto lo musumba jiteke ko mukono nedda omusumba akwate centers kuogenda okole passport ojirimuletira jiteke ko mukono teke mu visa atali mulokole tagenda bweru agenda yo of course atali mukatuli kitagenda bweru bagenda yo kakati je muzungira mbu musajja katonda wa amanyi amanyi gajina katonda guwa mukola kyo butaga kuwa babalonde te baba banji kale abagumba n'abazaala bali bwa basinga obungi munsi bazaala totangala nga lugirwa muli totangala nga changu kigali ebyo bigamba nze kawo we kubanga kugamba ebintu byomanyi nayo ngolinga atabimanyi mba nkulinda obimale yo kubana we ansa jobuzo bo takati mine byogenda mu koti pasa bujingo mtu ali mu koti nga di jibali ba mtu tena wangu ajatu kera afu kamile omanyi fose eliye mabegeyo omanyi fose eliye mabegeyo Ya ya gamba nubo lida katona umuteka uza state teli mubi ntubi neno state ate jiramu wa elebi dimu kubakoti zani siza state
Hey, Birimu. Kubala bayo omuntu ayinza okubeera emabega wa musumbaloze ya Bujingo amukuba amukube kubagwe nze nguteka perspective wait. Omusajja avayo nakube empeta. Nagamba nti chuma buma bichi byonna abasumba benjalo bagatta abantu amakanisa ne Catholic Church egatta abantu Anglican bonna bagatta ki. Bagatta abantu. Endongo mubalato gisangayo. Kakati endongo mubalato gisangayo. Ebirayo. Muchachi bakwesa ngomo ba midongera. Bako sabi dongo, nesi kuwa ndongiri yu mabala. Lwachi mubala ya stani. Enyi mbezo, ezikuwa, obebi ntubyo na ebi kuwa, olumu biko lebi ntu, ebi kuru, ebi vamu, bie sitaza, abamu, bintu minji nyo, ebi tabira mchachi. Lwachi wenyimba, lwachi wenyimba, ngampana, ngampana mkazi wage. Eba, echo chiba chichamu. Echo si chichamu, yatu wali achoge, na ye enyimba. Wadona biyoko luyimbo lukuwa kutivi ya Bujingo, nga lwa sachula. Gashirwa gospel. Lwachi mu COVID baba nonya. Ntitogere na abayimbi. Kamze Bujingo yaba nonya. Ate ye nchintu. Ku TV yo tekukubwa ko nyimba za muyimbi. Awasachula ugamba kubakoza gospel. Ate ku TV no banonya mu COVID. Nti ngabali waka mu karantini, no leta maisha simakula, no leta moti, no leta gundi. Lwachi ku TV nyimba zo tozikuba. Nene kumbaga yabaleta okwanjula. Akati waliwe bintu byembe mwogera. Ate gwe buli wobikanga bochafu aja nayo libwakole ekikyamu tekitegeza nti gwe kitufu kiveko wamma abatula oli kitufu kye kimunsi ekitufu ebitabo ebitukuvu bye tusoma ekizikiza tekyegatta na kitangaala okitegeera kawoya ebitabo ebitukuvu omwezikiriza jali kawoya tekizikiza na kitangaala yagatta Teddy na yagatta ne Susan ayina bakazi babiri era ye Haji Pastor Bujingo si Haji totuchobola dini ya basilamu. Haji obo genze Mecca, si Haji. Si Haji, pastor. Murokori, pastor. Omusumba o. Si wange, omusumba wange katonda. Si wange. Ngatu mamba kubintu bya pastor, omusumba aloze ya Bujingo. Mbade nchagala kumaliliza pointe, nubanda Uganda bajitegeri. Tulabawo oba fengaba na mweza yamu na maulide ntebeleza era nchachikola kwa kunenyezo kulaba nga waliyo force eriye mabega wa musumba alo uliza soke mbale yu force eriye musumba waluwa abakuba musumba mugira mufa mugira nyo force mboria ina force Teddy ya Bujingo jimanyi osolo kujimpa sebo kuwa recent ni mno mkuu ya video na yogeda inti ya Muhoozi sokule mbele gwanga lina ya ndibanga ye force. Echo nchikwanu kudeburu unji. Force kati tubite nga bwebidi. Bwendaba Musumba Bujingo nga defendinga Jeno Muhoozi kaini ugaba. Abana bebatu wala padizi ewa Bujingo. Gama zoku ogeda kutedi. Bandama uli deba soti ne baba kubo kwa li mutebi. Ne baba kubo mwana wabu kede. Baba kubira urungujia. Na ye nga ateba sigo kuwa bali banna mauli nga beba kubwa nga bakubwa banna mauli banna abwe nga ba defendinga mukama wabwe weba wawo kumuyita ita Rebecca yali speaker na abiyogerako Bujingo akoma mu church na agamba teba kuba government yeno church yange baddeggalu siza government yibambi nunji okusinga Katonda ya tiyagamba ataba kuba so Katonda yebaza Katonda yebaza government yeno okuba singate badde government chachi yange badde kwachi ante libu kulemeze utaveri katonda yaita mu government te yakyogera uliza statement ja singa si government yenu chachi yange badde kwachi ebaddegwa ebaddeggalwa ebaddeggalwa hakati mumanga government emuyamba oza wenzo mulekerera kati bembanku yambo inzo kundekerera Bujingo baba mpo musala nyizo mmogera ke kibi manje lwakwa bwe kiba kitufu okyogera awe kiba kitufu nga siti biti nga tichivo ebitofu tetubiyogera nga tetubiyogera andi we gambi kati wakabiyogera wakalaba amazima andi bagamba nti ekikero kibikira ku luwo musana kikaba ku lwenkuba tekitegeza nti byakira bira byaligira kama leo point na bantu bagitegere ombuze kibuzo force nze agenda ba omukono kuba tubimanya abasumba bamu baina sides ngono wa mama Janet Kataa Museveni ono wa president Museveni oli ali buliyomunga kwigamba agamba rwabo ogonze ndi wagundi
Omusumba of recent ya kupa comment hiyo ya vudeo na ayogera ku Muhoozi Kainerugaba hivyo gende Kongo na bichibyo na ilaye na kiliza of course ina ndoza zina ye ni wakuba ingeli jazile seo ene kututu wajile chote weto olora kakati naga Bujingo alitimu Muhoozi chita alitimu Muhoozi aliprojekti Muhoozi kutunda Muhoozi te weto olora chita alichibi nti nangu mwentu ukirirwa ne mangamba tunda Muhoozi mfuna mmeka mfuna zino agundi uliriza agundi awakizo ni wajana gangu bila kalanka nogana oyo awakizo ntali mu byabufuzi kakati gwe gundi CBS CBS FM mm-hmm. tebajigalanga ko mhm bandi babali bajigadde wanje bali bajigadde mukalu akagwa tebakubanga bulango wa president 7 babu ku wanje babu ku basebe lwachi bagani bonna bakoze abali ko bali bagira president 7 nze kawya bali kuwa sentebo business ya Bujingo omanyichi kati ye presenter nga presenter wa slot ngalanga project Muhoozi nga kalinde ka akukajam program eliyedda ko jakumpe birozo byo ku bintu bya pastor Bujingo statements zezo yakoza okajja kujja obaddo smulu kuse kale basibule tugenda temu project atemba gambe chi basibule chi basibule na gambo ka charity at least bajimanyi kuyamba bana Uganda yancha.